Mukadde Regina Nakayiza bwe yali akyali n'embavu teyamanya nti alibeerako omuntu amumalako emirembe ng'akaddiye. Eyawa omugagga Valentino Mugisha ekyapa kye mu bulungi yeesaleko ekitundu kye yali amuguzizza. Oh! Yafuuka bano be bagamba abakozesa eŋŋombo eyagoowoola otudde anti omubanja oyimiridde. Nsiiba ntambula. Abakankwata muggo guno okusobola okutuuka wa maama oyo. Era bwe bataba nsonga nkumu sambukayo. Nkulu, sambukirayo ddala. Mikisa mpa ekyapa kyange. Ne baana abasigadde akatundu ka disimolo abaana bange banaakakozesa. Nakuguza lwa bulungi kaakati ondeekukanya. Nali nkuyita muntu. Ate olowooza Nakayiza tayimiridde? Kibi nnyo. Jjajja teyamanya ssaayansi w'abagezigezi kubanga Mugisha yajjira mu kumugulira nga tulya ssukaali. Kumbe abaza ng'ayagala kyapa. Mbu omukadde afe olwo yeddize buli kimu. Naye bwe binaabanga bintu byange ddala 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 nga maali ya kitange Yohana Kapere nsanja. Alhamdulillah bijja kudda. Nabo banaasalawo kituufu. Oba sandimuwadde kyapa kujjako kikye. Ate era yandibadde ayagala kunjagula oyo. Naye munnakoledde ekirungi. Nkuguzizza ettaka mbuutu. Ate ekyapa nkikuwadde nkwesize. Gwe tonneesize. Nakugambye nti Valentino Mugisha yaliko mu kitongole ky'ebyenguudo ekya ONRA. Era emizannyo mingi gy'amanyi naddala abajjukira ekiseera eky'embeera y'oluguudo lw'e Katosi. Bangi ku bakozi mu kitongole kino mu myaka egyo baafuna obugagga bungi era bangi baasitula ebizimbe n'okugula amataka. Jjajja ogamba nti omuntu kyoyita ekinene ye Mukama akiyita ekitono naye asala bwenkanya. Nsula nkaaba. Yayigamba lesebuno mu ccupa. Sinna muno. Ebirowoozo byokka byokka siba. Katukaleke. Tuyongereyo kumambuka. Sirya. Sinywa. Amukisa kutwala takala lyange, takala lyange. Ekiyinza okuviirako Nakayiza okuva mu nsi eno, abalaba emboozi eno, mukirabye. Mugisha Valentine ayogerwako mu lukiiko lwa LC2 ng'ali n'abamu ku baana b'azaala ebigambo byamubulira ku matama. Eyo tujja nayo kutuukayo. Mazima mulabe omukadde Mugisha gwabonyabonya. Naamutuusa ku kino. Nsazeewo mbeerekereze. Bia Robert Mtebi, Nea Sin Chikoyo, Salt TV, Omunyo.